Okay, oli ku lifestyle we bali nyo kubanga tugoberera mujebere ko je mukwasaganya. Ngula msiza wako mchala Salima ne Halima. Mwe bali kubera yo abaluganda ababiri. Okay, seka. Naam. Nkwaniza nate? Yeah. Buza ku bantu. Alhamdulillah rabbil alamin. Mbabula msiza mwena bala biba yunkotro Uganda lifestyle. Mwe bali kwe kumina Uganda lifestyle banange munabenga roof, munabenga lechirwadde mwe chiri. Chembade nyo kukulembeza nga sina basomera namba ya simu nakubabuza ko kambagame ndi assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh amanya ne dobozi shehu maro musomi weduwa okuvenansa na mastowa ku ngabo stage namba ya simu eri 0772921419 eyo bojikuba ko ugenda kubonfo na mutelevu. Okay. Now aseka beti namboze yavayo na gamba rani ya government obutafa ku Kenzo. In particular, angama ati abantu nga Kenzo tuina batono mu gwanga lwaki gavumenti emulise okubeerewa Ivory Coast lwaki tebamuyambye nadda wano then abaya kamala okyogera omusambi w'omupiira Didier Drogba naye n'agamba nti ze gavumenti yamwe bekkiriza ennyonyi yange erandinga ewamwe nakati ekuleeterawo kuwaoli alina ennyonyi kati nekireetawo bigambo eby'enjawulo akati gwe nga seeka ekintu nambozi kyeyogera is it right okubanga yagama ati Kenzo nga Kenzo bamuyamba atuke wano. Alhamdulillah rabbil alamin. Zenno sekendinga nnyo ebigambo oba nyina ku sekendinga nnyo ensonga ya maama oyo gwe bayisani namboze. Serebisinga nze sitera nnyo kumuwuliriza kubanga nze mbeera zange nga sheuma lusaagala nnyo bya bufuzi. Omuntu ng'abeera nnyo by'obufuzi sitera nnyo kumuwuliriza era ngenda n'entambula bwenti. Bemba ndi kumukutu gwange subscribing abenda bantu namboze nganzi jawo nteeka wabbali bwenda bantu ono uyani bano ba bajo luta maguzi abomba ita ko bwisi bezire tono di kula wafegundi di kulo no sejirinya atoyo sejirinya bampuliranga njagala musimule mune musimu yange nenga de kisoboka so abebi bufuze sibyagala na lero mama namboze yalese ya ichiroze ichirungi nzano nalirooze zanange nga nega ta kuchirozo chenti banange abantu abalinga Kenzo tebafunika musoke mutunulire ibanga chi myaka emeka jetu building de oba Uganda je building de Kenzo nerero wali nti ayimirira munsi ne bwayimirira mu America ne bwayimirira wa abantu ne bagama nti oyo muna Uganda ayimba bikine babiwuliriza olwa lero Kenzo omuteeka kudala ngeri ya Bobi Wine. Ekizibu kye tuline kya coronavirus olwaleero Bobi Wine yakubye oluyimba. Naye nalabye president wa nsi ki eyalu Trump. Trump. Endosinze Liberia endosinze. Ne bagamba nti lwaki nze kyansanyusiza ne bagamba ne ngamba nti omuna Uganda waffe. Ne Trump nawuliriza message yeye ayimba biki nafuna mu message kakati ye Kenzo lyeddala lyaliko. Olwaleero bwe tumufiirwa bannange kibi omusajja avuddeyo Didier Drogba n'amuwa ennyonyi eyo special jet emulete wano mwe mutemwabuuza lwaki kati bayinza okugiwa lukuusiro bali luva okwayo ali abo omwavu atalina likyamanyi wabantu bade bagamba lwaki era Kenzo fenga tutudde ati lwaki era Kenzo w'amaanyi ate kyakubiri gavumenti yafenze lwaki ndaba nti yali badde n'ekisa bwe tuba tumaze okulaba value ya Kenzo tukiriza special jet yerine evayo neja ne landinga ku kisaawe nansi entebe ne tujifuyira ne tujja mu Kenzo ne tumufuyira ne tumutwala mu hotel yemwe ye Uganda wane yamanyi ne tumuteeka mu quarantine abantu bangi bemmanyi benabadde mmanyi kali sijja gamba bemmanyi benabadde mmanyi abava e Uganda ebweru e Dubai ne bajeno ne bamulaba ngoli wa amanyi is the honorable minister ne bamusibira wakawe mu quarantine yale juzi yabyogera bamusibira wo okiregera namugamba abere wakawo kakati mamuloza ye Kenzo ye mulalu ayali vudde waka ade Kenzo yalaja nyi nagamba ati bane nyizo file eno babala ajana tuleme kusima muntu nga agenze tugambe nti yagamba president Museveni wechitibwa nze mtabani wo shehu umaru mukwano gwe nyonze nkusaba mbadde nsaba otuweeyo chance emu kubanga nga Sheikh Umar okirize Eddie Kenzo mubonna be wakiriza oba mubonna boganidde yebweru nsaba okirize Eddie Kenzo ajje bwamala okutuuka
mumuteke ka manyi karantini abere tusobola mukipingira erije tumuleka tusobola kumufirwa amu necho ngatanna kwati bakauka kano yagambye mboke evuga ivero cost saa 2 ochiwulira saa 2 naye kati mamumanyi temumanyi bizibu bimeka ebirala digundi byatunulide kenzo kuba sokala dala jali siwabwe baberanga jali siwabwe muntu wa manyi bamanyi nti wa manyi aspendinga kinene eri yagenze kola busente katwenda nokusanga busente bwamuweddeko kati ne government yenyine ye Uganda tegenda muwereza yo kasente kubanga lwaki eina byetunuddemo eina byetunulide bingi mureba mu mukiriza mu mugamba anti Kenzo komawo costs ze tugenda okuteeka ko ogenda zisasula eddaga ye tugenda okufuuyira wali abasirikale betugenda okuwanga tukumire waka obata batwala sente bwezi tujira bwe kuti Kenzo bwane balabala mu sente za sasanya neno zana sasula abasirikale abamukuma okubeera wano era ajja kukkiriza so naalisabye nti leero maama oyo ke yayogedde mu sekendi nga 10 ku kinnaakyo n'oweekitiibwa pulezidenti w'eggwanga bino nkimanyi obiraba kuba mmanyi ku mukutu guno gwa Uganda Lifestyle ogwe okyasinza okunjagala baŋŋamba nnyo nti ondaba era ne byenjogera mwana tu abisinzira kuno ku mukutu gwa Uganda Lifestyle n'abiteeka mu nkola gw'obadde okimanyi tinasinzira ku mukutu guno gwa Uganda Lifestyle nengamba abantu batulenga mita 3 oweekitiibwa pulezidenti n'akiraba n'ateekawo etteeka eryo n'alibaga yasinzira ku mukutu guno gwa Uganda Lifestyle ange baŋŋamba state eyo mukulembeza tulaba nnyo kakati era n'olwekyo nga bw'akiraba era nga bw'atulaba nsaba mukwano gwange nnyo taata wange mukadde wange engeri gy'onjagala amateeka go gonna nze nga goberera nga gondera era mmanyi obulwadde gye buli butta naye bebe kuli ye muzukulu asooka goba namba meka ha oweekitiibwa pulezidenti waayagala wabanteeka naye n'alisaabye ennyo n'embeera muzukulu namba 2 oba nakabiri kubanga bebe kulu ye muzukulu asooka kakati nze oweekitiibwa pulezidenti n'okkiriza mbeere muzukulu wo namba 2 ha sijana kunaba munga enkozi waliyo corona nja kunaba munga ya minuti 15 wechiti wa president munzikiriza na muziko musaba mpunzi kan kusaba okirize Eddy Kenzo akomewo era yenga bwali nti ajanga special era jenga special special jeti emuleto mu ajatuke omuteke ko karantini bamufuire dagala bamukeeping ebala banti mulwadde ne bwana bamulwadde Kenzo asobola okujanja bibwewe makagi ukitegera kuba mu amanya ina mu kyasukuruma nko kubalala nsaba wekiba president okiriza okusaba kwange okwo nja kusanyuka nnyo era nja kuba mwerufu mu kukunonyeza akalulu yakanadda ko kimanyi tugenda kulonda ninga kunabayo inshallah buno bulado bwatu zinze ko kali kakati mpozi no kuchujuliza kuko ya Higuain yagenda mu special jet nga va Italy nga olade butabuse Neymar special jet ya mtu alokuva France paka ewabwe so nono nuzo tumuo mukisoko bamulete kaso mukisaga vinyonyo baje muwadde ze wasemanyo